Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange nze Sematimba Ibrahim amanyidwa nga Haji. Bannange mwenna abali gye muri yona gye musinzira abawagira Stacia and the house girl. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwe mutufudde kye tuli ate tetunnaba tukyeyongerayo tujja bawa buli kye tulowooza nti kijja basanyusa kijja kubawa akamwenyu kijja bamalako stress. Abo bonna abali obsessed mujja kubanga mufuna ekintu ekituufu buli lwona abeera ng'oli ku YouTube nga olaba Stacia and the house girl. Tubaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Tukyabawa bingi nnyo ebinyuvu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange nze Rehema kulabako. Niri nalukwago lyongera kukubanze ni mchala wankini. Bannange mwe mwantu Maria mama kinene naye nze nganze Rehema kulabako. Bannange kye mutukolera tusiima Stacia and the house girl. Bannange tukisanyukira nnyo mwebali nnyo mwebalire ddala ate tukyabongera ekyo kikyali kituuza. Mujja kutulaba tukyabongera munyikire kutunulako butunuzi kuli mujja kulaba kye tubaleeta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey my good people, how are you? Bannange all over the world. Muri mutaba mikwano mugamba mutya bannange ba mikwano simayina shabagamba, but thank you so much for loving us. Our Stacia and the house girl. I'm called Nasha, written by the names Naomi Stacia and the house girl. Nzanyanga Zakara Banange. Mwebale twagala, mwebale supporting, mwebale obwagizi bamwe. Thanks for the comments, thanks for the support, thanks for subscribing, thanks for sharing. Neba mukwana banaye mbasaba. Mweyongere to love us, mweyongere ku sharing, mweyongere ku subscribing, mweyongere to following banange. Thank you so much. For now, I sign out. Oh yes, amanya nedobozi Sir Lawrence, director wa Stacia and the house girl. Banange njagala bebaza mwebale twagala, mwebale commentinga, mwebale kusubscribinga. Ya mutuzaamu amanyi naffe tubasubiza nti ebirungi bikyali bingi nnyo byetuleeta. So temwongere okujja kumirako, temuvaawo. Mwongere njagazisa abalala channel yaffe. Kube birungi bijja bingi nnyo mwongere subscribinga abali na buli mujali mwebale kulaba mwebale kutwagala. Hi. Haji. Naam. Bannange kulikayo. Mvudde munda. Haji tulabira wa. Kunze. Tulaba kwani? Kunze. Haji kulikayo nnyo. Karibu kaji. Kale. Haji. Wani. Soko nnyo. Haji ta. Wani. Omanye kiri makamuno. Omanye kiri wano. Chichi. Okimanyi nti Hajati yatutegedde. Okimanyi nti Hajati yategedde nti Zahara simulema. Okimanyi nti yakitegedde nti nze nzaala Zahara. Hajati ekiri Hajati sadika komusale Hajati tassa Hajati tawumula Hajati tatuula teyebaka tamira malusu bannange ali bwati tusimanya kumanya omuntu ngafudde mutaba mutata nze nkusaba ekintu kimu Hajati wabaina kyagambi otuddiremu bwetuwumbe otuleme tuleke tukiwana waka nebya Zahara ebiri wakati wange yabitegedde. Tanabikonako naye ng'ekiri wamu Hajati mutabani kakati munnange nkusaba otuyeyimirire ng'ate kati wayize mpisa kakati ate oba oŋŋambye ntanabitegeera kati owedde olokompukaki njokompuka sebo bw'aba ategedde nga akitegedde nti oli maama wooli n'oli simulema mugende mwagala ki ogambye otya lwaki mumumalako ebi nja kuyogera okwogera tulowooza nti byere wangobera nga matigenda manya nawe owanawo musasisi sinza kukireka ebintu bwekyo saagala kuddamu biwuli kati mbambi bwabiwuli mami zawe yoyo ennyo
yenyoko ekyo saagala saagala omanya obulamu bwange okwenkana hajja twala eri naawe omanya obulamu bwange gwabahanga naye saagala bigende wala nnyo ye kamugambe mwajja abafubutule nange kenyini wanfulumiza byonna ndeka mbyasiza n'amaka nga ngasiza yasiza siyinza butabimugamba ngenda mugamba nga bwajja ku mbaga noyanjula omwana wange era kyekyatuletowa beka ngenda timugamba wandibadde weesonyiwa ekintu ekyo kati mami bw'ategeera ebintu naganya ebintu bya mami oyo yennyoko yakuzaala yamanyi obulamu bwange bwensuyamanyi bwenzira yamanyi embeera gyembeeramu nze wano simanyi bulamu bwobubeera simanyi bwokomawo nodayo olujani ali kuggulya kakati togenda wala nnyo nze kiri ekyokugamba nti oba hajati yakitegedde tukitwala bubi saagala kikuwanike mutima jayo obukodyo bwonna obwekijasi kuba wangamba nti obukodyo bwekijasi bwolina buyitire ni mujasi nze nali mujasi taata wangamba nti mujasi olikwata kisooka bange emundu ensi yonna yonna neekola ki nze taata sibangako mujasi kati ate obukodyo bwewatendekana lweyiso lwaki sibwokozesa bannange ono nali noonya kuwolera nze sibangako na mujasi nze siringa musirikale kati bayitire mutoowo ani nalweyiso banna ate nalweyiso nze mulinako oluganda gwe yangamba nti gwe mukulu we okuva ddi nti gwe wamuyingiza nemagye wano nali nze noonya kuwolera oluza naliko omusirikale nze tewangamba nti nalweyiso ye mutoowo owaawo nti era gwe muyingiza n'amagye nze mumanyi nomumanyi wanje nengaomuleeta olooza nyinza omutegeera nze simumayanga nako bukyanzaalibwa nze okulaba nalweyiso nti simumanyi taata ekyo nonange olimbi longoosa toddamu okumpita kitaawo ebyo sibyagala mutabani owani nze mmanga nzaala owenga bimumanyi saagala okiddemu mutabani kankubuulira ekintu kimu ziraba amagezi goba osala kufuluma wano n'ogenda sala amagezi gava wano ng'embeera tennakwononekera kuba mami we anaategeera ekintu kyonna naganyawe ekigambo mumami ate bannange era weerabidde nnyo okwerabira ki nze omuntu eyakulwanirira ani nenkuveererawo ne baŋŋamba nkubege ne ŋŋamba sijja kubega dadi omwana w'abandi sijja kumubega ne ŋŋamba nti nga nze mbege mutabani wange nga nkubegako ki olaba ojjukira olunaku lwe nabasanga mu woteeri saabyogera era nga ŋŋamba nti mutabani wange sijja kumwogerayo ziraba kikoze bulungi nonyinyonyola ebintu ebyo nti bakunteekako ombege naye nga tokola ki nga sibisuusa nga tomubuulira hajjati genda omulimu gukulemye tewagukola omanya nti ekikugobezza mulimu kukulema era ndowooza yakitegeamaka gano gagenda kusasika tugenda abo naawe nze nange ngenda mubimugamba nti mwana wange wamukolera embaga n'otayinyayo nze toli mukazi wo wajja n'omwanjula n'otalinyayo siyinza kutekyogera nange tugenda ngenda kasatula amaka gwe maanyiza nnyo naye obanogobamaanyiza wali okwana mwana waffe nga tokimanyi nti nolina mami baba mumamiza abaana babali mubonona mugenderedde lwaki tewajja ku mukolo gwa kakati omukulu nandabadde nfayo ngandekawo haki yange omwana w'abandi gwe najjaulira wayogera haki omwana wange gwe nakubembako gwe mutabani muli bameka eddiini egamba etya eyamu egamba etya tegamba kwasa baana kati ono wakubiri waseeyo okubiri okifuna ekyo kitolina olina mwenda bwenzi onoza obusiraamu kitegeeza kudira ono neka kicha yenayina noleeta nogomboza oli musajja mukulu kati sala amagezi ogambe mukyala wo nti nina omukyalo gwokubiri haki yange eddiini egamba etya egamba bameka nze eddiini simanyi begamba nze sibamanyi nze manyize bwe negamba manyi nti nina kuba ne haki yange era kyovola basagala mugatako genda kukomboza mumboze nga ndeeta kakati nosebo ojja kumugamba ojja kumugamba bwampaka ate bwotamugamba manya wotamugamba wano ffe tetuvaawo nze sigenda kuva wano omwana wange tagenda kuva wano ziraba naawe weeteke mu kifaananyi kati ng'ono ye mwana wo gwe nina waka nga ngenda nkombooza empeekera ndeeta waka bagobewo omwana wo ndindeeta empeekera baseeka bawasa bameka ekintu ekibya kikuviira ddala mu bwongo kyekyokuba nti nsobola okugenda nenzira mu maaso ga bebi nemugamba bebi yabingwa obebesa neŋŋamba hajjati nenzira mu maaso ga hajjati nemwesimba mugamba nti omanyi ninawe emomboze gye ndeeta faayo emombeze ani momboze omwana wange yemombeze wali omukwana wange omuyita momboze okiraba otya nga gwe weeteke mu kifaananyi kyawe kati gwe weeteke mu kifaananyi kyawe nga gwe omwana wo yali awaka wano nga kati bwolaba hajjati bwaliwo kakati nogamba nenveeno nenzija bebi nkugobye ndeete serwajja okwota sebo ani serwajja okwota foba serwajja okwota kale sebo
kakati ngabo tuli basajja jokota katujja kotera ddala se gwe kankubulire ekintu kimuziraba chichi kyotasobola kuntiisa namu ate kati genda kugundu yentobera nga kwa maje ndi mu binnyo gyoli saagala bintu byakusirwalirako nyinza n'okukubira mu bantu nzeka tokawuba alaba yotata ebintu byampola nedda sirira kakati bwe kiba kyakugenda ebintu tuteese buteesa ekintu kati tuteese njagala tuteese bulungi kati kokakanyonzizizaamu amaani kati ziraba badde ngamba bwenyi embeera nga hajja tiwatanaba kuba nti nkimugamba mwe mugira mugenda then nze nja kubasalira amagezi tulagewa hati atawo kati Gasia, Buloro,